It's true from Mazimama truth. Government, Ovakalaba name government in the sea government and have a government. Never since Oculate, we see a government. But the other never call a cutting, no gazelle, you said, Colom, Mukampalom, Beba in a mamma bala, to Alimon to our one side in a bala Mukampalom. What would have a subjab of a name about government? Beba call a gamma bala, manene. Ebisiyaga gy'ebisinze okufubutukira ddala. Gy'ebiva ne bajja nga balimbalimba. Sente z'ebisiyaga nnyingi. Ebisiyaga tebisasula. Wabula bo abapromoting ekintu kyabwe babiweera ddala sente nnyingi nnyo ne boonoona abaana b'abantu nga bakiraba. Bajja mu baana abanaku ne babatwala nti bagenze kukola olubatuuse eyo olubajigira nga babazza mu bintu ebyo by'ekisiru. Naye nga bantu banene sigamba nti muntu munaku. Nti osobola okusanga omwana omunaku nga bayiri ebisiyaga ne munne era osangayo nti ali ebisiyaga ono bampulomonti nga pulomontinzi byebyo biva mu gavumenti wabula ekintu kitono nnyo gavumenti kuteekawo mirimu nakutegeera nti abantu beetaaga kino ekizibu kya bwavu obwavu buli bwe busukka mu gavumenti oba mu ggwanga abantu beekyawa omuntu yenna omuntu yekyawa n'alowooza nti okufuna ssente oba okubeezaawo famire nina okukola kino okubeezaawo omukadde wange kankole kino bangambi bagenda kumpayo miliyoni bbiri lwaki sikiyingira bagenda kunsasulira ewokulya lwaki sikola bwe nti ebintu ntu bwe bityo naye nga nsonga ya bwavu gavumenti etonderewo abantu emirimu abantu bave mu kuyaggayagga wabula bwe banaddambi okuyaggayagga gavumenti nayo yeesulayo gwa nabbanja bonna badda bateesa ku nsonga zitategeerekeka baddawo musimanyi kino tukiteeseeko biki ne badda mu paalamenti ne batandika kukuba nduulu tebalina bye bateeseza bantu ba wansi nti awo gavumenti byebyo ebizibu byagenda okufeesinga ebisiyaga buli bwonagamba mbu simanyi ate pulezidenti yakozebwa ati ate ono yakozebwa ati ate ono yakozebwa ati byebyo ebigenda okuvaamu kwonoona ggwanga bo balabanga eggwanga nti bwe bakoleyo amabaala gaabwe abantu baabwe tebajja kujja wabula obudde bonna bagenda nabo kuvaawo bazzukulu bwabwe bagenda kufoosinga ekyo kyennyini nabo bajja kulya ebisiyaga bajja kwonooneka ekyo si mu kweka kuba budde buno era wali abaana b'abanene ababirya naye nga abo bennyini bannannyini mabaala balaba nga baana baabwe bo olw'okuba nti okola ssente ekintu bw'oba okikolamu ssente tolowooza mbu nno tekijja kuggwaawo oba mbu kino kijja kubeera bwe kiti suubira nti omuzzukulu n'omuzzukulu kijja kubeerawo omuntu yenna bw'abanga atandika okuzimba ennyumba nga tennatuuka ku fulo egenda waggulu amakinga suba nti omusingi wansi munywevu bwe baba nga bakyali mu gavumenti ne basuubira nti omusingi gwe basize gwa bisiyaga ebbanga lyonna ne bazzukulu baabwe bagenda kufoosinga ebisiyaga eyo ekyo bakimanye ate bwe banaabifoosinga bo bigenda bayisa na bubi nnyo naye nga abo bennyini mu gavumenti abakulu be babikola babikola ate babimanyi babikola babimanyi lwakuba nti nno bo balowooza mbu ssente kanfune zino kanzigyayo zino ngenda kubawo miliyoni bibiri ngenda kukola kino ngenda kuzimba kalina yange naye kalina gy'ogenda okuzimba bajja giriramu ebisiyaga ebbanga lyonna ate ku loo